TV. Light to the world. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتاب القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما تنا مجيب قال الله سبحانه وتعالى akyatwa isenni matusu ekyengera ky'obulamu ebyengera bibiri gwasadde wano wali badde yebaliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyengera ekisooka nga mbajjukiza n'okuwaayo alina kyalina okubanga awaayo wetumala okusala nga tuweerezaako ejjana ya Allah yakoleera yakugula mugigule ne sente zammwe. Ebyengera bibiri, ekyengera ekisooka animatul Islam. Wabadde webaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'okuwa obusiraamu kyabbeeyi nnyo okubeera ng'oli musiraamu, kubanga ekyatondesa enki nekyatuleetesa ku nsi busiraamu, kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga tuyitira mu ddiini ey'obusiraamu, nga yakyo ekisumuzo ky'ejjana. Ekyo ekyengera ky'obusiraamu gwali wanaawuliriza oyinza obutakitegeera, oyinza obutakimanya nti kyabbeeyi, illa okuggyako omuntu ali mu sakaratul mauti, nga bwe ntera obbagamba, agenda okusula ekiro kye ekisooka mu kabuli, kubanga buli naku mbawo ekyokulabirako. Ne bagamba abantu babiri be baziisa olwaleero bali mu kabuli. Bantu bameka? Babiri. Asooka y'oyo afudde ng'ayitibwa John Peter, asaba Allah kumuzza ku nsi ne bwe ziba seconds 10 atole shahada, ne bwe ziba seconds 10 atole ki? Oyo yasooka aziikiddwa leero nga tetukikakasa tinaffe tujja kuziikibwa, nga tukikakasa olwo bwe baziise olwaleero ngera bagenda kusula mu kabuli ekiro kyabwe ekikola ki? Ekisooka. Kati oyo John asaba Allah kudda ku nsi n'amalamu eyo seconds 5 oba 10 kyasookera kutoola ki? Shahada. Owokubiri yoyo gwe baziise olwaleero bamaze okumubuuza malayika, amaze okulaba emirimu gye nti mitono, asaba Allah adde ku nsi ayongere ku ki? Ayongere ku ki? Ku mirimu gye. Amaze okulaba gy'alaga zino eziri mu kabuli, naye amaze okulaba eri gy'alaga nti naye azaabu zaayo, kubanga abasiraamu buli levo gye tuvaako azaabu zigenda zikola ki? Zeeyongera. Azaabu z'edduniya zo mumanyikiddwa ebizibu bya dduniya bye mubeerako bye mufuna. Kati bw'omala ebyo n'ogenda mu byakabuli ayatul barzakhi, awo nawo waliwo obulamu obwo nabwo bulina ebizibu byabwo. Ate bw'ovaawo n'ogenda ku kiyamisa yaumul qiyama. Ayaumul qiyama maanaawu ayaumul qiyama lunaku lwa kiyama, kuyimirira kiyamu, toyina na budde bugamba mbu otuule. Ayaumul qiyama, ayaumul hisab, lunaku lwa kubalibwa. Ayaumuddin, lunaku lwa kusasulwa, lunaku lwa kukola ki? Kusasulwa. Kati amaze okulaba gy'alaga agamba Allah toyimirizaawo ki? Kati nze naawe tetumanyi kwabo babiri tugenda kubeera kwani.
tugenda kubeera mu basawa Allah subhanahu wa ta'ala kuyimizawo kiyama tugabane gye tulaga oba tugenda kubeera kwababa koyo asaba nti Allah toyimirizawo kiyama. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala emizani yagitulekera. Ng'omuntu gw'osalawo n'omwoyo gwo gy'oyagala okukola ki? Gw'osalawo n'omwoyo gwo gy'oyagala okulaga. Oyagala kulembeza bulamu bwa ahira oba oyagala kulembeza dunia? Kyova omuntu amaze otegeera gy'alagoba kiyamisa omuntu agenda kumira agambe ya laitani kaddamutu li hayati, singa nakulembeza obulamu bwaki, singa nategeera. Kubanga basiramu nakola mu kiyama lugenda kuba lunaku luzibu nabo ekifaananyi ekyokulabirako ne bagamba mulaba abayana abatwala ente. Bwe balaba ente ekoze efujjo y'olugezigezi nga bagisiba empombe, bagiyita ki? Emboobo, nga bagisiba nga bagiwanika. Bwe balaba nga tekoze ekira ekyayita olugezigezi nga bagisiba mayembe nga bagiwanika, nga bagijja Embalala nga bagiwanise bati. Gwe imagine okuva Embalala paka Kampala nga bakuwanise oba omukira bagusibye waggulu. Kaneke ya misaawe egenda okubeera abantu bagenda batwala mu muliro ng'ente ezo batwala ente ku mmotoka. Ate zimalayika za Allah eziri mu ggulu zimanyi ovuga emmotoka zaazo zijja kubatikka zibatwale. Wagenda kubawo olutalaawo. Kyobula Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu suratu wabagambira abantu nti mubasibe. Sura kyeyi mubasibe kuduhu fagulluhu. Suratul Al-Haq. Mubakole ki? Watuukira okugamba nti mubasibe, mumusibe, mumukole ki? Bw'omala omusiba mumutwale muki? Mu muliro. Basobola okusiba nga bakutwala mu mirembe naye ate ne bakusiba. Kati basiraamu tulina okwebeereramu. Naam. Mumusibe kuduhu fagullu thumma al-jahimu sallu thumma fi silsilati. Mumusibe enjegere zimwetoole zimuyitemu mumukole ki? Naam. Niima endala aniima tusu ekyengera ky'obulamu tulina okukyebaliza ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwebaza olw'ekyengera kyaki? Ky'obulamu okuba ng'oli mulamu. Kyebaliza Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Fi kulli yawmil ahad bunaku olwa Sande tusoma akida. Darasa yaffe eno ya akida. Lulina bagamba abasiraamu nti asharafu ilm bisharafi almarumi. Asharafu ilm bisharafi almarumi. Obuzito bwa lulimi bwe kitiibwa kya irimu kisinziira ku kirimu byekola ki? Basiraamu, obuzito bwa irimu kisinziira ku irimu biki byekola ki? Byesomesa. Gwe tolaba omuntu agala osoma obusawo asasula sente tezenkana n'oyo asoma obusomesa. Basiraamu, agala osoma obusawo asasula sente tezimu n'omusomesa, school fees, tuition. Naam. Olwaki? Kubanga eri irimu y'obusawo bagiwa ekitiibwa nti yaki? Y'amaanyi ya bbeeyi. Tebasasula ze zimu. Kakati naffe irimu gye tusoma buli Sande ya bbeeyi kubanga etumanyisa okutegeera yakola ki? Eyatutonda. Asharafu ilm bisharafi almarumi. Era kyensaba tuwengayo obudde tusome irimu enu eya akida. Akida tu tawhid, akida tu ahlu sunna wal jamaa. Afadhali nga tonda bakuyiga bila tunayiga swala tunayiga kisoko yige akida kubanga ekigendo singa okuyingiza abantu omuliro ne mujjana egenda kuba akida. Ata nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuwana ekifaananyi natugamba omuntu asembayo kuba nakaweke akatono aka akida aka imani agenda kuyingira ejjana. Ekifaananyi kyenyiza okubawa ye muntu ng'oli mu bbaala. Omusiraamu ayingira mu bbaala naye nga musiraamu akoze eki? Ayingiddeyo.
ali mukona ndongo ngeno bwanywa nakaki nakabisi naye owenkoko najja ng'atunda enkoko n'amugamba jangulete enkoko eyiwano yammeka ya 13 yalisaze musiraamu mukama kaimani akatona ako kalinamu naye agenda kuyingira ejjana. Kakati irimu ekwatagana kwa akida tuwengayo obudde bwaffe basiraamu, tuwengayo obudde bwaffe. N'ekisinga okwennyamiza nti eddalasa nga zino araka nga zino eza akida abantu tebazifaako tebazijjumbira, naye bwe babagamba nti tugenda kusoma bufumbo ne bajjula masaji n'obalaba nga bangi bajjudde olwo bagenda kuyiga buki. Tetuganya bufumbo nayo ibaada, naye ibaada eyo olina kusooka kumanyani Allah yakulagira ogenda mu ibaada ekyo. Obola abantu bangi babulimu tebamanyi nti bali mu ibaada. Omukyala aliyo ayoza engoye z'omwami, tamanyi nti okoza n'engoye z'omwami we n'amugololera afuna empere wa Allah, takimanyi. N'omusajja yennyini takimanyi mbu okugulira omukyala we n'amulekereza akameeza Allah subhanahu wa ta'ala naye amuwa empeera. Ate n'ekisembayo okumanya Allah subhanahu wa ta'ala yatwanguyiza ne bwe muba mugenze mu nsonga zammwe ez'ekifumbo, Allah subhanahu wa ta'ala abawa empeera. Naye byonna byonna banaabigadde singa omanya akida n'omanya ibaada ey'obufumbo ani agenda okukola ki? Ogenda mu kulwanya ani yakulagira obufumbi okugeramu, ojja kugumiikiriza ng'otegedde ani eyakulagira. Gwe tomulaba nga waliwo ikima. Allah subhanahu wa ta'ala empagi z'eddiini ziri mmeka? Empagi z'obusiraamu ziri mmeka? Esooka ashhadatu an la ilaha. Lwaki Allah tiyasoosa Ramadhaani? Muloza lwaki tiyasoosa ijja? Kubanga kintu kyekinyuzi. Bw'ona omala okumanya kiri, bino ebirala ojja kumanyira yakola ki? Nabanyumiza wano omukyalo omu omuyimbi namwe mumanyi eyagenda okukola ijja, bwe yakomawo n'anyuma n'agamba madde mumanyi balina n'ebyamagezi bye bakolayo eri, naye kati oti yategeera ani yamulagira kukola ijja. Ye yali alowooza binyumo. Yabuuka eri empagi esooka kati yagikola ki? Kasita otegeera eri esoose n'otegeera Allah wo, engera kyekibuuzo ekigenda osooka mu kabuli malayika lwegenda okujja nga bakakuteekayo. Nga bakakuteekayo mu kabuli, omuntu asembayo agenda, Rasul atugamba nti omuwulira ng'akola ki? Kitegeeza ne gwe bagamba nti leeta ebitiyo ebyo, jayo ebitiyo ebyo n'enkumbi naye okola ki? Malayika zijja tugenda kubuuza ekibuuzo ekisooka marabbuka, ani muki? Ani mulezi wo? Ani muki? Omutegeera Allah wo. Kati akida nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yamala emyaka 13 ng'asomesa akida. Wannabi yabonako emyaka 23 naye 13 yagimala asomesa ki? Ekyewuunyisa nga abasomesa bawalabu ng'era naye ayogera luki? Waliwo hikima mu ekyo. Kati basiraamu tufeeyo ku owabeera buli musomo gwa akida okubeera ng'owaayo obudde. Muve mukulaba amawulire, mukulaba emipiira, mukola kimuweeyo obudde musome. Tusome ekitabo ekiyitibwa Uthulu Thalatha wa Adillatiha ekyawandiikibwa Sheikh ayitibwa Muhammad bin Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi. Yawandiika ekitabo ekiyitibwa Uthulu Thalatha wa Adillatiha, asulu 3 ez'obwetteeka, ebikolo 3 bya bwatteeka buli muntu obimanya abeera paapa, ng'ebikolo 3 ebyo bye biyimiriddeko okuwonako mu kabuli, bye biyimiriddeko okufaafaaganako mu kabuli. Twagamba asulu kuba kitabu tukitamu paka tutuuke twagamba tuyitemu mangu paka tutuuke we twakoma. Kuba nalaba nga minali munasibi nga kyetaagisa okulaba kuba twali tuwummudde mu Ramadhan abantu ne babyerabira
naye ng'ekikulu basiraamu nga bwe matera bakubiriza byonna nti ebibala bya irimu al amaru bi irimu egyo tusoma wano ebibala byayo okugikolerako. Naam, al amaru bi. Naam, ekikolo ekisooka twagamba maarifatullah, okumanyani ekyo kyabwatteeka mu siraamu era kyekibuzo kigenda okubuuzibwa mu kabuli. Era n'abo abali mu kabuli abali mu kufaafaagana abali mu bibonerezo bali mu bibonerezo lwa butamanya zino asulu 3 lwa butamanya bikolo 3. N'abo abali mu kabuli nga bali mu ssanyu balimu lwa kumanya bino bikolo 3. Ekisooka maarifatullah, okumanya Allahu. Naam, okumanya Allah twakyaulamu emirundi 3. Naam, maarifatullah okwawula okumanyani basiraamu Allah mumumanyi. Twagamba okumanya Allah twakyawulamu emirundi 3. Naam, omundi ogusooka twagamba okumwawulamu ebyo bikola ki? Ebyeyawulidde ye ebisatu mulimu obulezi bwe. Naam, eyo tawhidi ki? Naam, tawhidi rububiya, obulezi bwe. Kyeki kyetubuuza, ekibuuzo kyebagenda okubuuza nti man rabbuka, ani muki? Ani mulezi wo? Okkirize nti ani? Allah. Naye tekirina kubeera nga kiyita bwisi ku mumwa wabula nga tekitudde ku mwoyo gwo, kirina okutuula ku mwoyo gwo. Basiraamu, kirina okutuula ku ki? Kitya n'okakasa nti Allah ye mulezi wange. Maanaawo nti obulamu bwange biyadillah, obulamu bwange buli mu muki? Buli mu mikono gye. Mukitegeera basiraamu? Obulamu bwange kirina okuba nga ku mwoyo gwo nga kyatuulako nga kwekiri. So si kukyogera bwogezi Rabbi Allah nokomo la, kirina okuba nga ku mwoyo gwo kituddeko amakulu nti ye muki? Ye mulezi wange, yanninako ki? Obuyinza obwenkomeredde. Yasalawo olwaleero mbe mulamu oba mbe mufu. Kyeki kyetugamba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi, tuli bani? Tuli bani? Bwe tuli ba Allah, lwaki abantu baffe bafa mukuba ebiwoobe? Ate oli aba atutte muntu we. Allah aba atutte ki? Kafaki mukuba ebiwoobe banga mubikkiriza? Mukikkiriza muli ba Allah? Umaru, mukikkiriza? Kati wama mukikkiriza muli ba Allah ngero kakasa nti ayeyo nga naye bw'ogisoma nti inna lillahi, tuli bani? Kati lwaki bw'aba mututte omwana ng'okuwa ebiwoobe? Umaru, ankubye omuggo, ankubye ebbalayi, woowenze andekedde ani? Oli atutte wuwe, gwe bwe nkwazika ekanzu yange nejja nenginona mba ndiko obukyamu. Basiraamu, bwe nkwazika ekanzu yange nenginona. Kati ebiwoowe ebyo tubikuba lwakuba tetukkirizanga kiri. Tetukakasanga nti tuli bani? Naye bwe tulikakasa nti oli bwa Allah tyakulinako obuyinza nekiyingira mu mutima gwo nekituulamu. Naam, toliva ku swala. Olimanya nti yandinako obuyinza. Naam, ojja kufuna ne kushiru mu swala. Ojja kumanya nti mu swala ojja kufuna obutebenkevu, ojja kufuna n'obuwomerevu bw'esswala bw'oli kimanya. Naye tukuba ebiwoobe lwakuba tetunnakola kiwumalu, tetunnategeera. Aye tugizanyiramu tetunnaba gitegeera. Naye bw'ona oligitegeera neekutuula ku mutima n'ogitegeera ku mutima. Bwe ngamba kugitegeera sigamba nokubongo wabula ku mutima, gituuza mu mutima mulimu ennyini. Ogambe nti inna lillahi, tuli bani? Wa inna ilayhi raji'un. Tuli bani? Ba Allah, yatulinako obuyinza. Kati yasalawo ti leero Abdulakim ono wa Abdurrahman ono mwagala mulwadde. Kati oyinza okumanya nti akunako obuyinza obwo. Oba yasalawo nti golabe oba tolaba n'omuzanyirako. Naye tetumulabawo Allah waffe olwokuba tetunnamutegeera. Ezo aya tezituulanga mu mutima gwaffe. Naam,
Ma'rifatullah okumanya Allah waffe tulina omutegeera. Kikibuzo kigenda okubuuzibwa. Asulu ey'okubiri ekikolo ekyokubiri ma'rifatu ad-din al-Islam okumanya obuki obusiraamu kikibuzo kigenda okubuuzibwa ekyokubiri. Bw'oyita kiri ekisoose eri omukkiriza abakkiriza bagenda obbiyita. Bwe bakubuuza malayika bezikubuuza ma rabbuka n'okiddamu nti Allahu rabbi oba rabbi Allah. Naye olina okuba nga okikakasa ku mutima gwo nti yaninako obuyinza oba okitegedde. Kati bw'aba nga okikakasa nti yakulinako obuyinza naggana loojo oyinza ogiyingiramu naye tetuziyingiramu tuba twamutegeera oyingirayo singa omwe omutegeera era notegeera mbu akulaba buli waali buli bwoli akola ki yakulinako obuyinza oyinza ogiyingiramu ogiyingiramu naye nomala nokola ki nomala newejjusa balil insanu ala nafsi basira emitima gy'abantu tugimanyi amazima gokola muwali mu nganzi bwe bagiyingira asobola kujjako ntalabuusi n'agikuba ensawo teryamulaba n'akola ki n'ayingira. Allah amutegeera naye ng'ajeemye akyakalubye omutima gwakaluba. N'atera yamulungamya naye nga naawe akulungamya naawe alaba okoze eki nanti Allah naye akulungamya naye era naye alungamya akoze eki ayagala okulungama. Wakyaliwo akabulamu nanti kati olaba batannamutegeera bulungi batannamutegeera bulungi kubanga bw'omutegeera kati kambawo ekizampa esembayo sawa nanti okutegeera nti gyali tekimumanyisa kumanya nti musiraamu. Aba ategedde nti gyali naye batannamukkiriza. Naam mukitegedde aba ategedde otali musiraamu bategeera era kyolaba atawhidi ono gwe tubadde twogerako rububbiya naye bamukkiriza naye tekibamalira kubeera basiraamu. Era kyolaba n'abakulaishibwa mu Makka bwe baali bamenya Kaaba nga gundi ajja okumenya Kaaba An-Najashi nga ajja okumenya Kaaba baali bamanyi Allah era bamanyi ennyumba nannyiniyo era bagamba ffe tuwe ente zaffe tuwe engamya zaffe z'okutte Kaaba eyinaani nyini yajja gikuuma era bo ne bava mu kibuga era nannyini wawo yagikola ki ate ekisingako omukisa tya baali bamutegeera naye tekyabamalira kubeera basiraamu ye Kaaba eyo mu kugimenya Kaaba ayitenkana bwetyo naye baagimenya bwe baagimenya ne baddamu okugizimba naye baddamu okugizimba kino njaga kulaga nti baali bamumanyi naye tekyabamalira kukola ki kubeera basiraamu. Bwe batuuka okugizimba basonda ssente mu Makka mwonna okuddamu okugizimba buli omu ng'aleeta ssente zamanyi zonna zijja mu ntuyo zange tezirimu ki nga yamanyi nga omanyi nti zino mutuufu Umaru namuleetedde amazzi nampa ebitaano bino byonkakasa byavudde mu ki bagenda okumala okuŋŋanya mu Makka mwonna nga sente zibakuŋŋanyiza zizimba eyo Kaaba mu butono bwayo bw'ogiraba. Mukitegedde ekyo mukategeddeako bagenda okumaliriza okuŋŋanya ssente mu Makka mwonna nga ssente zirimu nti ng'oli amanyi zino za halaali zava mu ntuyo zange nga zizimba eyo sayizi mu bagagga abaalimu. Kati baali bamumanyi Allah naye tekibamalira kubeera baki tekibamalira kubeera basiraamu. Naam era kyova olaba mu hadiisi emu ya Nabiyina Muhammadi
yatugamba omukkiriza yenna essaawa lwabeerera mu loogi ekyambalo ky'obukkiriza kiba kimukoze eki kimuvuddeko mukitegedde ekyambalo ky'obukkiriza kiba kikoze eki kimweyambuludde naam tweyongereyo kyala tujja kulekayo gundi y'ebibuuzo tweyongereyo maarifatullah okumanyani ekyokubiri maarifatuddiini lisiraamu okumanya obuki maarifatullah twakyabulamu emirundi ebisatu twagamba ogusooka nam okumanya okwawula allah okumanya allah kyeki kwe kumwawulamu ebyo byeyawulidde ye bebisatu byetugambye atawhidi rububiya obulezi bwe wa tawhidi huruhiya okusinzibwa kwe yalina okusinzibwa wa tawhidi asma wa sifatu ekyokubiri netugamba nam okussa amateeka ge mu nkola amakulu n'obeera ku nsi nga nannyini nsi bwakola ki amakulu omutegedde nga bwe mwategeera yabagamba saawa 3 nga muli munju nammwe era 3 zibeera muki mwamutegeera era bwe tukusanga tukugamba saawa 3 nga wegadde umaru wategeera omukulembeze si kyekyo njogera inaku zino wamutegeera ekyokusatu nam okweziyizaako ebyo byakola ki byagaana kwekwo okuyitibwa okumaarifatullah okumanyani kati maarifatu dini lisiraamu okumanya obusiraamu nam naye twatawulamu emirundi esatu nam twatawulamu emirundi emeka obusiraamu kyeki twagamba tutya tutwaga busiraamu kyeki basiraamu salamu alaikum nga bujjo ntera bagamba alhamdulillah mashallah ifananyi byammwe muli basiraamu bapya ebyenyi byammwe alhamdulillah bitemagana si bya basiraamu bapya obusiraamu kyeki twanguye mu bwangu Abdulhakim yagaye tumulyaza amanya ye yasoma twabisoma bino ebintu tubiddamu buzima begala okuba mu temwakola ki twagamba kyeki obusiraamu awo malugo obulinaku gotera okwogera leero nabo babeera mu kirasi gwosibidde malayika lwegenda okubuuza nti madiinuka gwogenda okuddamba n'ebibuuzo ate kisinga okwewuunyisa tomulaba nti yabisinga obyagala obiddamu wano yajja n'okuteekayo mu kabuli umaru yakamutina yateekayo kamaadi n'akuteekayo akusiibula naye kyagala kumanya naawe genda kati saawa eyo wetuuse ku lulwo twagamba obusiraamu kyeki obagga obusiraamu obutegeera otya basiraamu waalaikum salaamu warahmatullah kwekujja mutukira allah total submission ate mu luzungu otuwadde kirala ne mu luganda kirala nam nanti ate wano otugambye kujja mulukira okwewalira okujemuluka tebyawukana byebimu okwewalira okujemulukukira byebimu basiraamu aye siri mugaye simu okwewalira okujemulukukira byebimu submission kwewaayo nsobola okujemulukukira ebigambo byo nengamba Abdulhakim ngambye naye nga seewaddeeyo 100%. Kasita nkujemulukira waayo mba newaddeyo Abaganda Abdulhakim uyo musajja wa Kabaka asama Abdulhakim musajja wa Kabaka kasita ayogedde
ate omusiraamu aganye bamanyi baawukanye yagambye okujemu ate naye alina poyinti okujemulukuka kitegeeza mbadde njeme nenjemulukuka kati ate oyo yazaalibwa nga musiraamu bazali basiraamu yajema ki nga bazadde basiraamu amakulu oba otegedda anyway abasajja bakabaka balekere abasajja bakabaka kambalike ebyabwe nam muganda waffe aleeseko kyaleese nekisinga okunnuma Abdulhakim ono training walumu abasiraamu banne waliwo ebintu ebiri principle balina okusookerako okumanya Abdulhakim yasiza komenti basiraamu tumulyaza amaanya naye abasiraamu bano nati nange kyekimalamu amaanyi omwalimu agambye nafe tukimaleko kituufu kanaffe Abdulhakim kati naffe tumaleko myaka 13 lilahi bitawhidi kwekwawula Allah subhanahu wa ta'ala mwibe yawulidde ye walinkiyadu lahu bitwa nogondera amateeka ge nga gwe wekozeeko okola ki kyekitegeeza obusiraamu nga gwe wekozeeko bitwa nga gwe wekozeeko okakana gye gali walibalaatu mina shiriki n'okwewala ki shiriki kubanga shiriki kyenyume kya busiraamu mukitegedde basiraamu tayinza gamba nti ndi mushiriku ate ndi muki tegikwatagana naye kisinga okwewuunyisa ennaku zino abasiraamu waliwo basiraamu waliwo naye alaka endala zembeeramu waliwo abakyala bensomesa era ene makandwa naye abasiraamu ezambi ly'embizzi abantu balitwala nga lyaki lyamaanyi nnyo n'okusinga shiriki gye twabeera ngaeyo mu byalo okumanya nti gundi alina embizzi tolaba nti masijidi yaffe eri wano n'okuyita obuyisi wali eri bamugamba agikamadi woyongereyo yita eri tosemberera muki ne bwe bamanya nti alina bwezi ddiba lyayo ewakaawe waggulu ku kiyungu tewali akyamayo naye ate ow'essabo omusala ekyamaani w'omuzikiti mukitegedde basiraamu ow'essabo nga yaani ekyamaani w'omuzikiti ng'abo bakimanyi bulungi nti alina ki naye ng'ow'embizzi tebakola ki tebamwesembereza era bw'omanya nti wagundi weziri omusiraamu olutuukawo ng'asooka ayimirira ng'afunyeeko mpale afunya ne wano ng'alyoka adduka emisinde okuyitawo bwe zikola ki ow'essabo yasooka okugoba embizzi ow'essabo yasooka omugoba astagfirullah naye nga basiraamu ezambira shiriki bwe tunatuwa ku shiriki tugenda mwanjuluza tusome shiriki ate tusome tunyonyole ashiriki al-asgaru shiriki al-asgaru tunyonyole definition yayo definition gye banyonyola buli atajja muntu mu buki eyo hukumu shar'i okwo kulamulwa okw'obusiraamu naye definition si yeeyo tujja gisoma era tugenda kiraba nti shiriki oyo asgaru gwe mugamba definition ene eyaki eya sharia egamba tajja muntu mu busiraamu tugenda kukisoma tukirabe nti lyezambi eriddirira ashiriki al-akbar shiriki akbar eshiriki omunene akujja muki naye ezambi eriddirira
eryo erya shiriki lasigala shiriki omutono gw'omulaba nti lisinga n'ery'obwenzi lisinga n'ery'obubbi oyo shiriki gw'omulaba gw'omuzanyisa abantu nagamba abantu bayogera boogezi oli nalayira ekitali Allah oli namwe singa tabadde Abdul Hakim tubadde tuwedde shiriki riya naam tujja bitukako inshallah nekisembayo al-Islam kibadde okwewala abashiriku okwewala shiriki n'abashiriku naam kati twakoma ku ma'rifatu nabi okumanyani okumanya nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam netugamba tugachawulamu ebirundi 6 ogusooka naam okukkiriza nti ki mubaka wa Allah naam mubaka wani era tukiraba ni wali mushahada la ilaha illa Allah Muhammadu atawidi al-mursali wa tawidi al-mursali tawhid woye yatuma ne tawhid woye gubakola ki tulino mwawula amakulu twawula go batuma eyatuma yani ne go batuma yani sallallahu alaihi wasallam chobola babu ekyokubiri kukumanya nabbi era nakyo nga kigwawo mwoyo kigwawo mu shahada kwe kusinza Allah naam nga nabbi bwe yakola ki bwe yasinza era bwe yakola ki kubanga ye mubaka we yatuma ajja tuyigirize bwayagala omukola ki okitegedde swaibu kati gwe sigo weterawo byagala okusinza Allah Allah byagala tumusinze nabyo yabituwa owo kitegedde oli omubaka we yamusindika naye natusomesa kachobola bagwe buli bwo ogenda okusinza soka webuze kyengenda okusinza nakyo Allah omubaka we yatuma yakitusomesa yakikola mukitegedde basiramu ekyokusatu adwatu fi ma amara okumugondera byonna biwakola ki byonna byalagira ani nabiyuna Muhammad watasobola kubanga tomugondera n'ogamba nti omumanyi ng'omuwakanya naam oba mumanyi bavuuka ennaku zino ngama bavuuka bali wanene bashababu benda ba wanene oli abeera yagala Arsenal oyo atebera Arsenal kozi bamuyitani nasala akaviri bwati nola muvubuko okumanya mwagala nnyo yamutegeera amugoberera naye nakakola ki naye nasala akaviri yana oli musango mugamba abala wategeera gundi naam okumugondera obutasinza Allah kujanga tusinza nga byatusomesa ekyokusatu okumanya nti mubaka wani ekyokuna okakasa nti nno yewe enkomerero naam ekyokutaano okwewala byonna byaziiza n'abitwekisa byonna byaziiza n'abikola ki n'abitwekisa obikola nawe okubyewala toyinza kubikola nga abikuziiza n'ogamba nti omumanyi mukitegedde basiramu ekisembayo okukakasa nti yatumwa eri abantu bonna ila nasu kafa eri abantu bonna naam kwe kiyitibwa okumanyani Muhammad sallallahu alaihi wasallam chobola Allah kugamba nti bwokuba kugondera Allah subhanahu wa ta'ala mugonderani in kuntum tuhibbuna Allah wattabi'uni fattabi'uni bwokuba kugondera Allah subhanahu wa ta'ala mugonderani nabbi sallallahu alayhi wasallam muchegede basiramu kakati muswali fuwe kitabo ya malezo asulu 3 enga topic y'ekitabo nam natuwayo masaili nya nagamba masaili nya zino nazo ziri wajibu ila kulli nas nazo zabateeka buli mutozi kolaki atuwe ebintu birala bina biri isose bisatu netugamba nebina ebina byateeka buli muntu obikolaki obimanya ekisooka natuwa ali al-ilm okola ki okumanya netugamba ilimu kyeki nam twagamba ilimu kyeki obudde butugenda ku basiramu nam basiramu twagamba ilimu kyeki
Assalamu alaikum. Twagamba irimu kyeki? Naam? Abdulhakim yabiresi. Abdulhakim awunzizizaamu amaanyi. Twagamba al ilmu wa ma'rifatullah kwe kumanyani. Muswafu kitabu yatugamba al ilmu wa ma'rifatullah. Ilimu kwe kumanyani. Kwe kumanyani? Kwe kumanya Allah wa ma'rifatu nabii. No kumanyani Nabi Muhammadi. Nagambe kyokisa wa ma'rifatu dini Islam bila adilla no kumanya obuki? Obusiramu bila adilla ngosinzira ku bujulizi. So singa gobola ba. Saibo kitegeera. Tize mbadde ndaba mbwenti ne bwenti. La, olina okubeera kuki? Bila adilla ku bujulizi. Naam. Butama lecho natugamba sana ekyokubiri. Naam, ebintu bina ekisooka ali ilimu okumanya. Ilimu eyo yokumanya Allah yokumanya nabbi ne Muslimu ala sabilu wujubi ya bwateeka Muslimu olina okumanya Allah. Naam, ala sabilu wujubi ya bwaki? Ya bwateeka ekkakatako. Mukitegedde Basilamu? Ekyokubiri. Naam. Al-amaru bi okolera kuki? Bomala okumanya ekidako kubeera ki? Kuba kukola. So sikola ki? Kutereka. Mukitegedde? Samaratul ilm al-amaru bi. Ibala ya ilmu kola ki? Bw'obanga osoma ilmu nga takugasa, naam, batogikolerako kitegeeza si ya mugaso gy'oli. Naam, ekyokusatu n'atuwaki? Naam, adawatu ilayhi, okowoola. Adawatu ilayhi, okola dawa eri abantu b'enjuyo, eri neibawo, oli eriwa ani yenna. Olina okukola ki? Omukolako dawa. Dawa twatunyira dawa kyeki? Naam, ekyokusatu n'atugamba asabulu ala lihaja fi, okugumiikiriza mu bisatu ebikoleza eki? Ebikulembedde waggulu. Kuba bina byetagibwamu obugumiikiriza. Naam? Basira, twagamba obugumiikiriza kyeki? Sabulu bwe bugumiikiriza. Kyeki? Naam? Naam? Lero encha kusande ejja mulade ejja tugenda tandikira wali bwe twakola ki? Bwe twakoma. So atubiyita mu speed wa. Twagamba sabulu kyeki? Kukola ki? Okugumiikiriza. Mwalimu. Barakallahu fikum. Twagamba sabulu kusiba omutima mu kaseera kaki? N'ogusiba n'ogunyweza ne guleka kola ki? Ne guleka kuddukako. Mukitegedde Basiraamu? Mu kaseera k'okugezesebwa kali. Allah subhanahu wa ta'ala ng'akoze eki? Allah subhanahu wa ta'ala tugamba mu suratu Bakara. Naam? Suratu Bakara Allah subhanahu wa ta'ala watugambira ogezesa ya alladhina amanu subhanallah aya njerabidde. Wali watandikira eri 10:55 wagamba ogezesebwa. Wa'udhu billahi seyo wala nabluwannakum bada a'udhu billahi minash shaitani rajim wala nabluwannakum bi shay'in. Eno lam yali yakakasa wala nabluwannakum. Lam Allah ng'akola ki? Akakasa nti nkakasa nja kukola ki? Nja kubagezesa. Okumanya Allah subhanahu wa ta'ala mumanyi. Era bwe yagamba tugezesa, bye yaddako byagamba tugezesezaamu byebeera abantu bye tutya. Bwe yagenda maaso yagamba atya? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-awfi. Jabagezesa naki? N'okutya. Al-awf okola ki? Okutya. Ennaku zino sigala ebweru tutaka saa 6.
era okutya Allah subhanahu wa ta'ala ndo bamutafsira bali boogera bagamba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ajja tugesa n'okutya okutonotono watasobola kugesa n'okutya kungi n'osigalawo ng'okyali mulamu nja tugamba ajja tukola ki wamanyi tutya nja bagezesa era byesookamu era bye tutya n'aleeta nagamba minal auf n'okola ki n'okutya ennaku zino saawa 3 nga muyingidde mu nju oli ne bwoba mwasente mmekano omuyita ku musambo ogw'ekiro akamaadi bumalundeka mumubeerayo mutima gyakaluba naam mukyegede basiraamu kati muddeko mugere maaso mulabe kiyaddako era waljui naki n'enjala abantu nga batya enjala tujjagenda muloko dawuni emmere gyebatugabira tetumala yaggwawo abantu nga batya enjala saibu omusangayo mu kibuga ng'amenyeka ti noonya mmere yaki noonya mmere yaki y'abaana bange abantu nga batya enjala era olaba Allah subhanahu wa ta'ala tugamba otugezesezaamu nga bye bijera mu bwongo bwaki bw'omuntu mukyegera basiraamu afande ndeka mbadde noonya mmere y'abaana afande ndeka badde gamba mmere abantu batya ki mweyongere mu maaso mulabe ekyokusatu wa naqsi min al amwali nebbula yaki okendeza kuki okendeza mu byenfuna ekisinga okutwala olwaleero abantu mu shiriki ekisinga okutwala abantu leero mu shiriki basiraamu biri ebintu ebi nga bisatu ekisooka kutya buki kutya bwavu kutya buki ekyokubiri kutya kufa abantu nga batya obwavu abantu nga batya obwavu tuyongereyo mu maaso wal anfusi nam nokola ki n'okufa amakulu okubajjako abantu bammwe era mbagamba era kyekimu kitwala abantu mu shiriki ekisembayo wasamarati wasamarati nebbula lyaki lyebyaki lyebibala nam nebbula lyaki nebbula lyebibala naye bwe yali amaliriza n'agamba atya wabashiri swabirina naye essanyu liri eri abaki abakkiriza amina baki abagumiikiriza baswabirina abaki abagumiikiriza bemaliza muwulizawo kyeyaddako alladhina idha asabatu musibatu bwokuba gwatuuka musiba bagamba inna lillahi wa inna kiddayo gyetwatandikidde bamukkiriza nti allah bwe yabakola ki ya rabbil alamina ye rabbi waabwe ye mulezi ki ye mulezi waabwe mukitegedde ekyo bebakkiriza nti bino wadde byonna bibuze ne allah yaffe gwe tukkiriza yajja okukola ki agenda tuwa biki tujja kugumiikiriza atuwa ebirala mukitegedde ekyo basiraamu nababuza ekibuzo kyasembayo luli ne bagamba nti okumanya oyo basiraamu leero mbadde mbasomesa oli omusiraamu nambuuza ekibuuzo seeka neiba wange yabadde mulwadde nemwoleza engoye bwe maze omwoleza engoye nemwoleza n'ebintu bwe maze nenfumba emmere nemuweerezaako naye bwe namaze okwoza ebintu najja newanirako naŋŋamba twasiramu epanka buli naku naye ebintu byova okwoza naliriddemu mbizzi ate naye mwazita tifiniye kati ngambuuza seeka ate amazzi genayozizaamu ebintu gansamukidde ku lugoye lwange adde mukyala n'olugoye nalugyemu nalukwese naluterese nakatifini kange saibu obiwulira kati seeka mbikolere ntya
tifini yange empya nakagigula ya mudwaliro anti mugula neze dwaliro waliwo abasiraamu edda twabiranga bato nga ibagamba tifini ezamki naye te byakabuli gye mugera byo temwetegekera naye ebyo dwaliro mukola ki nomusanga omusiraamu alina essuuka ze ng'essuuka ze zaki za ddwaliro omutegera abasiraamu kati ze nemudamu nemugaba ekyo kimu basiraamu embizi eyo gye mulaba embizi gye mulaba abantu gye banyanya gye bavuma mukimanyi embizi nsiraamu mukimanyi nsiraamu embizi nsiraamu ate nekyewuunyisa esinga naffe abantu obusiraamu esinga naffe abantu obusiraamu tejemerangako Allah waayo yeri emujemeddeko naye abantu mwe mujema n'abagaba temugijja nemuyiga tujja jira lwa mpaka abe tebijema ebitonde bira tebijema ebitonde bijema biri bibiri ebitonde byonna byonna Allah subhanahu wa ta'ala njagala nkulaga nti tebijema Allah subhanahu wa ta'ala ebitonde byonna ebirina obuzibu ebirina emputtu ebirina eggume biri bitonde bibiri majini n'abantu naye ebitonde ebisigadde bina bisinza Allah wabyo birina sujuudi yabyo gye bikola amakulu era mu aya egamba alam tara anna Allah yasjudu la aya njira bidaru aya egamba buli bintu bikola sujudu washamsu walqamaru washajaratu wa minan nasi alkathira aya njira biddemu naye nga bikola sujudu yabyo gye bikola si ene yaffe y'okuvunnama sujudu yabyo obedience ogondera eryani nti Allah subhanahu wa ta'ala gye yabituma okukola ku nsi kyebikola ki tebimujemera era kyovulaba bwolaba kapa basiraamu ne babuza okumanya kapa zitusinga yakini zitusinga enzikiriza wolabyeko kapa erya emmese negamba kandyeko guno omutwe akakira n'amagulu miryansi byanca basiraamu waliyo kapa ekikola negamba kandye guno omutwe ndyeko n'ekibutobuto katikana akakira byanca netereka bina yakini nti yatuwadde leero n'ekyajja tukola ki era kyobulaba mu hadisi mwe nabina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga tugamba singa abantu mali mulina yakini mu Allah singa abagabira kama twayire Iqra TV. Light to the world.